Omugenzi Joseph Tamale Mirundi yatikirira nnyo ku mikutu gimugatta bantu wamu ne ku mawulire bwe yakyazibwanga bwatyo n'ayogera ng'ebigambo ebyali biwawaza amatu g'abantu mu Buganda ng'ono yali talina gwatya nga yatuuka n'okulengeza Ssaabasajja Kabaka naddala bwe yayogera ku bulamu bwe mu kiseera Kabaka w'abeeredde omugonvu olulyo olulangira wamu n'abakulembeze b'Obwakabaka bwa Buganda ab'enjawulo. Buganda n'oluvannyuma tujja genda ku madaala tufune ekifaananyi eky'ekijjukizo. Omugenzi Tamale Mirundi era yali musaale nnyo okuvumirira n'enteekateeka z'Obwakabaka ez'enjawulo ezaali ziyamba abantu ba Kabaka ng'eyasinga okwatikirira ennyo ye yali eyakyapa mu ngalo. Ebigambo bino byanyeza nnyo abakulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda wamu n'Obuganda ne batuuka n'okusaba emikutu gy'amawulire egyalinga gimukyaza okulekeraawo okumukyaza nga ne bwe yatuukira okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana Obwakabaka bwali bumukyaye ekyabuleetera n'okuzibwa. The Buganda issue. Let me tell you. Tamale musajja Omuganda. Is it where? No, it's not a question of Muganda. It's a question of knowledge. Buganda got in the power. Which one? Ungamuna. Kakati kwe chote keza. Nti a woman became a virgin at her wedding day. Oluvannyuma lw'embeera eno yonna okubaawo ab'oluganda lw'omulenzi Tamale Mirundi nga bano babadde bakulembeddwamu John Sali Ssembuya omukulu w'oluggya lwabwe olwa Ssembuya okuva e Kalagala Matale Kaliisizo mu Buddu omusibuka omugenzi Tamale Mirundi namwandu w'omugenzi Ssembwa Jane Juliet Tamale wamu n'abamu ku baana b'omugenzi Bakiise Mbuga okusobola okwetondera Ssaabasajja Kabaka wamu n'Obwakabaka olw'ebigambo omugenzi bye yalinga abaseketerera wamu n'okubalengeza. Olw'ebyo omuzzukulu muto wange byayogerwa oluusi ebitali ebitaasanyusa gwe Obuganda ate ne Ssaabasajja Kabaka era naye nkusaba nti nandisabye nzija neetonde obutongole. Bano basabye Ssaabasajja Kabaka wamu n'Obwakabaka bwa Buganda okubasonyiwa era beeyamye okubeera bawulize erinna mulondo wamu n'okujjumbira enteekateeka ez'enjawulo eziza Buganda ku ntikko. Kamalibyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga abasaasidde okufiibwako omuntu waabwe era ng'agamba bwe yafa Obwakabaka tebwanyegayadde kantu konna kuba baali tebamanyi we batandikira kubasaasira. Era ekyamazima ekyanzijira nti lwaki ono baamuleka abantu abava mu maka agafaanana bwegati okweyisa bwatyo. Kale natusalawo tusirike busirisi. Nga bwe kyamwewuunyisa ennyo nate okulaba nga Tamale yeefuulira Obwakabaka obwamuwola ate okutandika okubwogerera ebigambo ebikaawo. Mulabira ku CBS. Era ebyembi bwe yafuuka omwogezi wa pulezidenti n'atutabukira n'atwogerera ebintu bingi. Olwo yavuma Ssaabasajja Kabaka ng'ate yava kujjanjabwa. Olwo nawulira ng'ameze n'olutiko. Oluvannyuma Katikkiro abaatulidde ng'omugenzi Obwakabaka bwe bumusonyiye era ng'omwoyo gwe agwagaliza ekiwumulo eky'emirembe wamu n'okumusonyiwa ebyo ebyamusobako. Naye ku lw'Obwakabaka bwa Buganda ne ku lwange okwetonda kwammwe nkukkiriza. Era mbabuulidde Ssaabasajja Kabaka bwe yangambye n'olwekyo Ssaabasajja Kabaka okwetonda kwammwe akukkiriza. Era nsaba Katonda bw'aba Tamale Mirundi abadde akyamubanja olw'ensonga ez'enjawulo omuli n'okulengeza Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda musaba Katonda amusonyiwe amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Karuna Kibuule y'abadde okuladuta TV amasukkulumu.